yakuteekamu obwongo n'akugamba nti nkutaddemu bwongobereranga nze nja kukuwanga buli kyonna tonaabanga onsabye. Musooke mukubira abasiraamu obugalo. Abasiraamu bategeera omulongo yaki. Abasiraamu bategeera omulongo kyeki. Bwe nkugamba nti Allah akbar nti omulongo munene byebitegeeza kubanga Allah kitegeeza omulongo yaani omulongo yempewo esiba ate ye mulongo empewo esumulula ye mulogo ye musezi tontwala speed ekigambo Allah kitegeeza bulogo kitegeeza omulongo kyoyo nti yenjuba ate ye mwezi ye mulongo atudde mu bubiri ye waswa ye babiri ye maama ye taata ye kyefuula. Niwe wali ofuddeyo ko noonyereza n'omanya ekituuka ku bantu abavoola Katonda. Example mpitirivu n'obubonero bwe buyitirivu. Walaba ekyatuka ku kyaliwa mwoyo Matayo. Matayo kati Matayo atolese Matayo kankwe kyakulabirako olese kyakulabirako kirungi. Neiba yandoze ani atuma neiba okuloga sitaani abo nyine abantu abakuliraanya abo nyine nsi bakolera boba wazimba ekikomero okuliraana muliraano awo mumuyina obutakkaanya buba Katonda bivyeko. Sitaani abakozesa abaloga. Sitaani nakwambala nakusikiriza n'ologa nakuwa omutima omubi mugwe nogera n'ologa munno. Katonda ye bitabyagala lwakuba Katonda tuwedde lwaki abirekane bibaawo ati yatuwedde mbe twesalirewo okola kati nawe byogera Katonda akuleka kuwedde mbe obyogere n'ekisayo kinaatuka nakutte era olina okugenda mugeye n'emboko zikkubwe ko kati okyamiza bangi Bible gazibasanze yesitaza abangi gwolisibwako n'olubengo n'osuula mu nnyanja byogala njagala obiwulire ggo. Kati bw'ozaala abalongo kabonera akakulaga nti mukulu tereera. Bw'ozaala omwana n'asoosa ebigere mu kifo ky'omutwe nnyini saakugamba tereera. Ekikusobozaamu omwana n'asoosa ebigere nga ye nnyini asamba busambi tereera mu kkubo ly'obwa Katonda ddayo ku lubereberye kuba amave ku ttaka. Asoosa ebigere gwe bayita kasoole. So byonna temusagambiza kyova olaba mu bazadde ennaku eruma bassaalongo etalabwangako. Abalongo abo munaye babogerako ebintu musimanyo no okola omukolo gw'abalongo bamale nife mu kanisa tusabira tebabamala obamala ddi n'okwocha tebocha abavunanyizibwa ku bulamu bano abalongo tebalina kye bali abaana just kabonero kakulaga tujjukira nnyini nsi akuwadde bino bano ng'abaana tebalina kye bali tebasobola na kwocha gabochani kati kyekyocha nnyini nsi ye muliro ye kiwanuka mageza ze mageza akomewo ye muliro bo bana ba input ng'omwana ng'owa bulijjo kati kibabe mabega kikyejo ekibe mabega mu bo ye kukujjukiza nti nnyini nsi akugamba kifaanana nga bw'olota ng'oli mutoyi olaba opama oba ate kati okupama nkugambe nti kulya ng'okuba bbu at least osala ebyayi bw'olota ng'oli kupama oba ng'oli nnya mu ntalondwa b wonfuna bulungi nnyini nsi aba akugamba nti owaayo amagombe gasamye gabikkeko. xpotv to the world.